Iranga atandikide munda mugwanga libaita Libya n'okutuuka olunaku olwaliro awuliriza bannansi bagamenti gwanga la Libya bakyagaanidde ku nguudo mu kitundu ekiri mu maserengeta g'eggwanga la Libya nga bawakanya obukulembeze obuli mu buyinza era nga bagamba nti embeera gye balimu si nnungi n'akambagala wabeerewo enkyukakyuka ezikolebwa mu mbeera gye bawangalira mu nsi eno gye bayita Libya amunafu awuliriza. Amuwole gonga dokulambika wakati mumuli chumucho nangabwe chigenda maso kongero kutambula ebitundu muli abantu bano awuliza mulimu ekibuga kibaita Rasi Ranufu bagamba nti embeera abantu bano gye bali mu nsi nnungi n'akamwate nga waliwo n'enzizi z'amafuta ez'amaanyi wabula tebalina kye bafunamu bagambye nti mu kitundu kye Rasi Ranufu waliwo oluzzi lwe bayita Sharara n'olulala lwe bayita Elfiri wabula nti embeera gye bawangala mu nsi nnungi mpawo kyonna kye balina obwavu obususe mu kitundu ekyo buvuddeko buzobamanyi wonna eggwanga lya Libya bukyangalibwamu busambatuko ng'omukulembeze aliko bamuyitanga kano Muammar Gaddafi ng'akyali mukulembeze okuva olwo n'okutuuka olunaku Libya ate edda nga mukufuna mirembe bannansi bali mu kubonaabona okw'amaanyi ng'o bakyalimu n'okutuuka leero era bukyanga Libya awuliriza etandika gwamu busambatuko emyaka 12 egitambudde emabega emyaka 12 oba 13 egitambudde emabega embeera gye balimu si nnungi amunnaffe n'akamu anti obusambatuko mu Libya bwatandika mu mwaka gwa 2011 era okuva mu mwaka ogwo ogw'enkumi ebiri mwekumi n'okutuuka olunaku olulaliro bannansi b'eggwanga la Libya bawangaalidde wakati mu kulanagana okw'amaanyi wabula wakati okulanagana wadde kugenze kusirikiramu katonotono ate embeera y'ebyobulamu egenze maaso ng'eyongera okwonooneka mbawo kalungi konna ke balina era n'abasinga obungi bajulira eyaliko omukulembeze w'ensi ogwo baayitanga kano Muammar Gaddafi era abamu baninye bannaabo baavaako okulaba nga beegugunga n'okugenda maaso okwongera okuggyako omukulembeze waabwe n'okuva mu bulamu obw'ensi awuliriza munaffe n'atibwa omu ku bannansi b'eggwanga la Libya munaffe awuliriza agamba nti gavumenti eggwanga la Bufalansa ne gavumenti eggwanga la Amerika zaabeerabira ate nga zaabakozesa ensobi ezaabaviirako okwekalakaasa ne basobola okugoberera omukulembeze kano Muammar Gaddafi era Gaddafi n'ava mu bukulembeze bw'ensi eyo era Gaddafi bukyanga ava mu Libya awuliriza mpawo mirembe obwavu obutagambikirako ddala ate nga ne gye buvuddeko waliwo okwekalakaasa okwali mu kibuga Tripoli era nga ne bannansi mu kitundu kye Tripoli bagamba nti embeera wetuuse esaana kugenda maaso okwongera okulaba nga ekyusibwako ebintu biddemu okwongera okutambula obulungi eggwanga la Libya lyali limidde ku mafuta olunaku Libya asima nga baros obukakadde kamu emitwalo nkaaga wabula olutalo bwe lwatandika awuliriza amafuta mu Libya gakendeera n'ebikozeso byonna ne bigenda nga bikendeera olw'olutalo munnaffe olw'abayitamu okusobola okubeererawo ddala y'omukulembeze ali mu buyinza mu Libya prime minister bamuyita Abdul Hamid Deba agambye nti bagenda kola ekisoboka kyonna okwongera okutereeza embeera z'abantu ba bulijjo mu ggwanga lya Libya okwongera okulaba nga Libya bannansi baddamu okweyagalira mu nsi yaabwe nga bwegwalinga emabega keri ng'ensi tennaba kugwa mu busambatuko agambye nti waliwo ensi ezimu ezaali zeenoonyeza ezaabwe ekyavaako obuzibu n'obw'amaanyi n'agamba nti ekiseera bannansi ba Libya okusobola okwezimbira ensi yaabwe n'okwongera okugitambuza obulungi era nga wadde bwebityo mu Libya wakyaliwo okusikomuka kw'obukulembeze nga erina bakatikkiro babiri omu katikkiro yakiririza mu kitundu kye bayita Bengazi ne katikkiro awuliriza ali mu kibuga ekiyitibwa Tripoli wakati mu kwongera okutambuza obukulembeze abamu banenya omukulu gwe bayita Abdul Hamid Debanga bagamba nti aluddewo okutegeka okulonda ekinguvuddeko okulaba nga embeera eno etuuka w'eri amunafu olunaku olwaliro abamu bagamba nti okulonda mu kaseera kano tekwetaagisa Libya ng'ekyali wakati mu masaŋŋanzira nga balina okukola buli ekyetaagisa kyonna okwongera okulaba nga amasaŋŋanzira ensi eno g'erimu agasobola okulaba nga gatuusibwa n'okuterezebwa ensi munnaffe nga terina buzibu bwonna embeera mu ggwanga la Libya kiwaliriza ne bannansi okudduka okuva munda mu ggwanga eryo genda okubuddama mu nsi endala abamu baddukidde awuliriza mu nsi omuli gavumenti eggwanga la Bungereza ssaako n'ensi endala okusobola okuwonya obulamu bwabwe n'okugira nga bafuna eyo emirimu olw'eno obulamu busobola okutambula mu ngeri ennungi ddala buli kimu kyonna bannansi eggwanga la Libya baamala ebbanga mpanvu
nga buli kimucho na Gaddafi akibasanza wabula buchanga Gaddafi avako na kati awuliriza mpawo kya manyi kye bakyuseeko okujjako okulanagana kumbi buli kaseera okugenda kubaluka mu bitundu eby'enjawulo awuliriza mu Libya era nga ne bano bagamba nti bandiwalirizibwa okuddamu okwegugunga olw'ensonga nti embeera si nnungi amazzi tegakyaliko gonna gaakutuwaako mu bitundu amunaffe ebitali mmumi abamu bagamba nti factory zaali nga zikola zonna awuliriza zayimirira mpawo bonna bagenda maaso okwongera okuziddukanya n'abakugu wakati mu byonna tebakyaliwo mu Libya abaakolanga emirimu egy'enjawulo okwongera okugitambuza wonna era ndi kati Libya eriyadde yaddeko mu bibuga gamba nga mu kibuga kye bayita ekyebanwaridi ne mu kibuga kye bayita ekyesiriti ne mu kibuga kye bayita ekyesabuha ne mu kibuga awuliriza kye bayita ekye Tripoli ne mu kibuga kye bayita Bengazi ne mu kibuga kye bayita Burega wabula nti ate ebibuga ebirala gamba nga ekibuga kyemuzirata ne Rasiranufu awuliriza nti embeera etennaba kutambula bulungi n'aka mu nsonga z'ebyokwerinda ne mu nsonga z'ebyobulamu ssaako n'obulamu bw'abantu mwe bawangaalira mu bitundu ebyo byetaaga kuddamu okulaba nga birowoozebwako n'okwongera okuddaabiriza embeera etambule bulungi mu kitundu ekyo munaffe wonna bwenvaako munda mu ggwanga lye bayita Libya awuliriza ne twolekera eggwanga lye bayita Sudani awuliriza embeera tena bakutambula bulungi munda mu ggwanga lye bayita Sudani olw'obusambatuko obukyatambula mu Sudan munafa awuliriza eggwanga lya Sudani eryagwamu obusambatuko mu mwezi ogwokuna omwaka guli oguwedde wakati wa munnamajja akulembera ensi eyo gwe bayita Jenu Hamdan Dagalo okono kwoteeka awuliriza ne munne gwe bayita Jenu Burhani baafuna obutakkaanya ne batandika okugenda amaaso okwongera okulwanagana era nga Sudani emundu awuliriza esirika mu katono neddamu genda maaso okwongera okubumbuja era nti abantu bangi bali mu kubundabunda olw'obusambattuko n'entalo eziri awuliriza mu nsi eno gye bayita Sudan munaffe wonna era ekibiina ky'amawanga amagatto ekyafulumiza lipoota mu mwaka ogwa 2023 munaffe nga bwe gutambudde mu Sudan amawulire agavayo gongedde okulambika lipoota eyafulumiziddwa eraga bulungi nti mu mwaka gwedo gwa 2023 abantu obukadde munana mu ggwanga lya Sudani babadde mu kubundabunda era mpawo kyonna kibalina mu bulamu obwa bulijjo bayimiridde okuyambibwa obw'ekibiina ky'amawanga amagatte ekiddukirira abantu era nga direkita w'ekitongole ekya UN kiyitibwa High Commissioner for Refugees awuliriza eyasobodde okwogera ebigambo bino bamuyita Filipo Garandi yekennyini eyasobodde okubirambula agambye nti abantu abamu baddukira mu ggwanga baliyita Ethiopia abamwe bakyali n'okutuuka olunaku olwaliro era Gurandi yekennyini agambye nti wateekeddwa okuba w'ekikolebwa emirembe okudda mu ggwanga lye bayita Sudani okwongera okukomya abantu ababundabunda kati nga yekenyini byagenze maaso okwongera okukizula n'okunoonyereza mu mbeera etali nnungi munaffe eriwo agambye nti omwaka ogwedde ogwa 2023 waliwo n'abantu abawera 10,000 abayingira munda mu ggwanga lya Ethiopia nga bava mu ggwanga lye bayita Sudani n'abalala baddukira mu ggwanga baliyita Chadi ssaako n'abalala ne baddukira mu ggwanga eriyitibwa South Sudan era wakati mbyonna munaffe bikyagenda maaso okwongera okutambula wonna bwe bityo munaffe awuliriza bwebiri eggwanga lya Sudani lize liyita mu kulwanagana okw'amaanyi okuva mu mwaka gwa 2019 oluvannyuma olw'okujjako yali omukulembeze mu kiseera ekyo baamuyitanga Jenu Omar al Bashiri ja Bashir olwava mu bukulembeze Sudan tiyaddamu kutereera yasigala eri wakati mu busambattuko bwa ddukadduka amaze ebbanga akyatambula mu nsi eno gye bayita Sudan awuliriza n'okutuuka munafu olunaku olwaleero.